Baliobo, wabela bulaya, unsi ya Canada. Elanga ni teka teka ya wesinga, baji kopie nyu, unteka teka, eziwela zili bulaya. Ngane pozi, zibali mkola katinga beku bifana nyi, zifana ni nadalaneze ziwela, kumbaga, bulaya. Sweat in the winter, without you baby, I cry, missing you. Mkani wali kwela ngochalaba Emikolo nembaga kubukedde TV. Wanage chile mkuchu sako abagole bafe. Bebelera bweru, bebelera wa? Canada. Hey. Yes, elanga omwami n'omukyala liyombo. Obwedda, betuwa gela konga. Mbali mkwe kubibifana nyibi ya kabi. Mbacho sizao. Omuchala alabi kablo. Njaya mpande gaun. Sina ba kujila ba. Elina two colors. Nunji. Achi wa machinze vlo nji na omwami we. Pane mugamba mutia. Tuli bulu wengi Sharita. Uli bulu wengi. Hey. Uli wane sister wa mure nantu mebitufu. Nangu sibitufu. Waka ama mufana na. Na ye sibitufu. Babi. Nenga mwula vise bulu wengi. Mitu minu mwabi guzo wano Uganda wa mwazena vyo. Mwazena vyo. Mwazena vyo. Babi. Chino tuwa chibuze Paris. They had to ship it like that. It wasn't easy na era ngao bimanyi ogenda atambula no nya no gawai ono kwemfira nange yankuba wini nokutwala ndozo bufumbo bulungi ndozo amasanyu abana balungi ke ngabakufana nangana ngebamfana nako ngebasinga mufana nako ji Ha, amaso, na kamwa kano, Sharita kankuba. Ate sebo, mpo abana we mugendo zala, ngaba mfana na kochi. Ya magezi, uchala wa magezi nyo mbulunji, mbulunji we biti, abana abawala wa mfana nengina. Ulo kuna ente. Mwe wali nakola kwa njula kulunji. Kali so nice. Mwe bale kusima, mwe bale kuja. Kati mkwano, mwasinkana Canada. Twari Canada, kwa nani mbusubuzi nga nonya mari, mzei nga mpao, nengenda niko lakati. Ni musanga, tayari mwangu wa kwata kutwala, ngao manye vyo busubuza hano, musanga msubuzi, kwa kare, katkorechi, katandike mpola mpola mutunze kubintu musalire kebei, nensalanga ebintu nenga. Kulanga losi. Kwa nali meko zisa. Kwa weko zisa. Tumala losi zizu. Mugamba. Kwa luo investment. Joteka mga. Njitademu katinze Uganda jikashi. Jakuza magobu. Ela gage. Jakuza. Babi. Katulaba kusalira ngokote wachilo uza nchubaya ina mkafiri. Ndana. Nala wanango mfubu komulu nji. Ngamba. Ndaba ndi singo. Naye nali mulwadde n'ensokanga simwewa kati olwamala bestman n'amugamba munnange nno okimanyi yo muwala mulungi sanakuwasa n'akomawo n'akubiranga obusimu bwonna okajjukidde amasimu agatagwala ngakuba kiro kyonna nga toogera nga tusiba ffenna n'ebivaamu ebirungi Chache chaba echaba fula wamu kugamba nga busera toyagala kuve kumpi bichebe byaba kwasaganye ebyo byo bizibya kutegera nenga obulungi kiga omuntu kwa attracting omayi mutima buga ono ye mchala kati awo nitani ko kwemanya nga mtu ala ka auto etulya dina ne mtambula mu mwenawo kiga ni musanyuka wamu nga like mukwatagana ona kola kino ona kikola kandi yali atayina mu kusoma ne bwe tujja ona tukendeza kati awo twakwatagana na mukubira nti buli omu asobola okutegeera nti waayo nti katukyuseeko tugende ku kino tutambuleko wano muliyo nga muli bannayuganda nga n'olulimi kati first dinner wasaba kyakulya ki bannange nasaba pirawo
Nakati ku restaurant cheyo. Kajita Hamdi restaurant in Toronto, Ontario. Uganda. Ah, yeah, was so mad. Netu kungan nefina. Yeah, but Uganda was single there. Yeah. Go saba pira wonga bamuku. Omgala wumba samu mala. Yeah. Yotia. Yanga baba danku kumanda baba na mala. Nera tomu mase. I'm going to go to the movies. Ali 2.5. Kato natero muzako. Balongo. Oli ready, salongo liyombo, oli ready. Awe, loo inakuma ready. Kwa utama ready. Nilijia kwa ataka nao. Naitu ready, alhamdulillah. Kalabo chiki wasoko muto nera. Akalabo yali simu iPhone nga zaka furuma. Kekari akala nga zaka furuma. Ate yali akala niyo BlackBerry na yali iPhone. I'm going to go to the iPhone. I'm going to go to the house. Akange ke mwagaliza. Yes. Kale. Banange. Ndi nabunji katwa. Akajja konna. Njagala muyimbira ali first class yaluna mubiru. Tiketi bazigula wezi kulaba. Olimisi wange. Sirimbori misi wange. Sweetheart, honey, pandanga byo nambi muyita my love. Kugamba simu bevuga ngo laba my love. My love nge kuba urongo jikwata ngo gambo tya. Ngamba hi baby boy. Wasevinga mujisebo. Love. Omutima heart. Simu ngo jikwata. Olaba mulavi ngo hi love. Olina kurugenda lutya. I'm going to go to the house. Yeah, I'm going to go to the house.
mbe babiri ale twali ayinza bawo okujja ko ngasazeyo nibogera biki kwa gamba nokubera ntokola temnange ta okumukumu obulungi oyina okunonya riziki omwoya anyiriri mungu amubezeo nga mulungi bwati mpaka na okusanyusa buli kaseera otherwise bya bikaluba biba bibi naye nga kukwatagana na Katonda mungu yakuwa omwebaza buli kakuwa katubaleke bambi tujja kusobola okwebaza abamuzeeyi ajja basi Liyombo ne mami Mariam Liyombo n'omugenzi Safina ayebase Kagoma tubebaza okutukuza ate ne bajjajja be Kagoma bonna tubebaza aji musi jajja wange tumwebaza tuyambidde nnyo ddala ku mukono guno era n'abo mukyala Bahaji Tezikuba kojawe Ankamza tubebaza abibakoze muganda we abate mukwano gwange Helen Kankwanzi tumwebaza tulina abakuumire ddala bungwa muwo omukisa mu byakola biberenga bibera bulungi katubaleke bambi mwebale kwagalana tubalindiridde nga mutukubira akasimu nga muzadde abalo cakaku abalongo n'abalongo Sharita kalembi kano alawe mukolo nebaga bagole baffe bwetu betumamaliriza kakati bamalirize kubanga be ku bifaananyi kati tugenda ku reception ku Hotel Africana simanyi kiri ku reception naye kyonna kyekiri kirabikira ddala nti kirungi kale nno neeyungaako tongere okubanga tumalayo embaga yaabwe nga tugenda ku reception tuniwanafe aba radiant nkwagalanye.